Eggwanga lya Kenya okugaana Uganda okuyingiza kasooli mu nsi yaabwe kikyatuuza abakulu b'ekikwatako wano mu ggwanga lyattu obufoofofo. Wano omusuubuzi Hamis Kiggundu aviiriddeyo n'agumya bannayuganda nga ssaawa yonna w'anaatera okuggulawo ekkolero eryongera omutindo ku birime. Olwo nno bannayuganda basobole okuganyula mu ntuuyo zaabwe. Naye ekintu kyengezaako okuzimba kigenda kuba kirina kapasite okwogera ne markets ennene nga w'olaba ekkata mu Middle East, nga w'olaba mu Europe, nga w'olaba ettake, nga tusobola okusayininga nabo treaties with hope of government. Tugana tugenda bawa kasooli wa bilioni bbiri. Hamu nadda najja ku ground n'agenda mbalimi wabeera ayina banka ng'asobola n'obakwatirako n'agamba gugenda kugulako kasooli wa miliyoni ebi bibiri ne tugenda musimba aba babiri. Yes, kijja kutekinga sometime naye tuba tukiwadde a robust approach within a period of 2 to 3 years tusobola okuba nga tugenze within perimeters of quality controls. Okwogera bino Kiggundu abadde atongoza akatabo ke akapya kaatumye Reason as the World Masterpiece n'asaba bannayuganda okukettanira. Kale akatabo kano kali deep naye njagala okutegeeza bannayuganda bannange bonna nkalookinga naye tekavuma era tekavvoola wabula kali director tekagezaako okulaga nti singa obeera okulembeza okufumiitiriza mu bulamu. Njogedde ku Africa briefly n'enjogera lwaki abasajja abazungu batusinga obugagga despite the fact that 80% of the world resources zisangibwa mu Africa. Ffe tuyina resources naye tutadde mu kufumiitiriza zikolesa tulabe tutya otwekulaakulanya. Omwaka oguwedde Kiggundu yafulumya akatabo akamanyiddwa nga Success and Failure Based on Reason and Reality nga kasomesa ku kwefumiitiriza wabula kano kwogera ku nsonga ey'okulowooza oluvannyuma obeeko kye weekolera ekikuzimba. Akatabo kano kali basic ate akatabo kano akaasooka kali moon an individual basis omuntu yeesitula atya mu ndowooza ye n'okufumiitiriza okulaba nga yeesitula ng'omuntu. Naye akatabo kano kali international. Omuntu asinga okufumiitiriza mu ffe ebiseera ebisinga jyo tusinga obuki obugagga naye ezite fact nti naffe tusobola kufumiitiriza. Kiggundu azizza mbannansi amaanyi obutagwamu ssuubi ku kusoomoozebwa kwonna kwe bazze bayitamu. Kiggundu afulumizza obutabo 5,000 wabula nga 2,000 gyakuwebwa bannayuganda ku bwereere. Nze nga Hamu siwandiika katabo kano kafunamu ssente. Nze akatabo kano nkakwandiika kukulaakulanya bannange na kukyusa mindset yaabwe. Era obutabo buno ne babeera baguzeeyo mu Aristoku n'ama bookshops zonna zonna zemulaba endala. Era bugenda directly towards printing other copies so that we can have more copies saturated.